Government ya Kenya yadamu okwekyusiza mu kitinga embazi n'ezimula endagaano gy'assaako omukono n'amawanga g'omukago gwa East Africa bwe yazzeemu n'essenvumbo ku mata agava e Uganda okuyingira Kenya okumala ebbanga eritali ggiri. Kino kirese abasuubuzi n'abalunzi b'ente wano mu ggwanga nga beeraliikirivu olw'amata agaabwe okufiirwa akatale mu Kenya ate nga Uganda ne Kenya basse omukono ku ndagaano okukolera awamu. We are also here in the house of other companies that are getting delays to get this permit. But to us, we are saying, give us a permit, the farmer to stop something. Beno ni mwanje akulira abakozi mu kampuni ya Fresh Diary agamba nti bafiriziddwa ebitagambika kasookeddenga gavumenti ya Kenya essenvumbo ku mata agava wano bwato n'asaba bekikwatako bonna okuvaayo kubayamba. We are just appealing to the authorities probably from this side. I don't know what they can do and reach out to their counterpart on the other side. Otherwise, the authorities, some are saying it's political, the authorities might think they are punishing the side. But ideally, you are punishing the farmers of Uganda. Kati mbele waliriza sentebwa enale mu buvanjuba Captain Mike Mukula okuyita olukungana lw'abannamawulire olw'amangu mu Kampala era asabye omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga eno okulaba nga zigonjoolibwa. Nandisabye mukama wange, President w'eggwanga, General Yoweri Kaguta Museveni, akikwate ku bwangu era n'ebbaluwa ng'endo muwandikira okulabira ddala nti n'ensonga y'amaanyi tetusobola okusirikira ku kintu nga kino. Kubanga kigenda okutuleetera ebizibu nnyo, obwavu bujja kweyongera, amata bbeeyi ejja kuggwa era yeeyongera okuggwa, kwegamba industry yonna ejja kuggwa. Mukula agamba nti kati bbeeyi y'amata wano eguddi era nga balina okutya nti embeera gye yeeyongera yandisajjuka ekintu ekyongera okufiiriza abalunzi n'abasuubuzi. Myezi ebiri egiyise, bbeeyi y'amata yali 15 buli lita. Naye kati wenjogerera bbeeyi y'amata weekend eyise yagudde ku siringi 5.5 era weekend eddako n'eri eddirira tuyinza okwesangira ddala nti n'ebbeeyi y'amata eserengese ku siringi 4 oba siringi 3. Mukula bw'ati asabye Paalamenti ne Minisita w'ensonga z'omukago gwa East Africa baveeyo obunnambiro ku nsonga eno kubanga bangi bakafiirwa ensimbi ssaako ne gavumenti yennyini okufiirwa omusolo. Right Honourable Kadaga ne President yenyini ate yakulira ebintu bikwata ku East African Community ne Foreign Affairs echo ne Parliament bibalina okukola ki kiteesamu basobole okulabira ddala kino bintu bino babigonjere mangu nga bukyali. Ono agamba nti yesawa amawanga gonna ag'omukago gwa East Africa okussa ekitiibwa mu ndagaano gye gaakola okusinga okunyigiriza amawanga agamu. Tulina okulabira ddala kino tugoberera enkola n'ekiwandiiko gye twassaamu emikono nga amawanga agali mu East Africa. Kubanga kino kitegeeza ddala nti tugenda nga tukula nga mawanga. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika. Obwakabaka bwa Buganda buteekateeka okuleeta insuwa ey'ekikungo eneegasa buli muntu mu bitundu bya Buganda mu nsonga ez'ebyobulamu. Eteekateeka eno oba ekyama kino kibikuddwa omumyuka asooka owakatikkiro w'ekitiibwa Professor Haji Twaha wa Ssekigongo mu nsisinkano ebaddewo wakati w'Obwakabaka n'abaddukanya eddwaliro ly'e Mengo bwe battiddwa omukago ogw'okutumbula ebyobulamu. Mu mukago oguttiddwa, Obwakabaka bugenda kuwaayo abantu.